Yadde ng'omulamu gwa Dutta TV gugamba tukole oba tukulabula okwewala ebikolwa eby'okufera abantu mu ngeri gwe gyewandiise nti oli mu kukola. Embeera eno yetuuse ku mwana mulenzi Nnyonzima Emmanuel ng'ono yagudde ku kyokya asuubuzi we Makindye ku 2B ne bamukakanyeeko ne bamukuba mizibu lwakubaguza amazzi ameereere nga bafera nti kyakunywa ekirimu n'eddekende. Abasuubuzi bagamba nti Emmanuel yaludde ng'abaguza ekyokunywa kino. Wabula eba kigula ku kampuni ekikola eddekende lye basangamu liba lyawukana n'eryo lye basanga mu kya Emmanuel ky'abaguza. Ekindi etudde okukola testi leero ningamba soko linde tutogenda kugula lwako tebankola wiiki wezi ekindi ekyokukebera olaba kibanguza kiramu n'ekibandeetera kyonna nsooka kukebera oba kiramu ate tufunako omusolo kumi ate olukumi osookako okukolamu testi kugamba katale kaakuzeyate olukumi olwe nfunako nsooka kusampula ninsooka kunywako olaba okeenyini obalera nsanga nga katoni nyoze namu wakati ninsangawo ntufu katiatwayuzayuza ntuyako mundu gabula butagenze kutegereza nga byonna mazi nyere naffe temuli leero tugulidde ku musajja eno masajja abadde abikola oyinza okubuuza nti bujja butya nga tegwawukana naffe ekyo twakibuuza dda ne twange nunoonyereza nga olaba nti kano akakikuli ate kafaanagana ne kano era sitika oziraba zifaanagana oyinza olowooza kampuni yebikola naye nga si kyekyo kati ono omwami alabika eccupa empute azironda bulonzi n'afunayo n'emisolo gyabwe egy'ekikuli n'ateekako byonna kano alonda bukalonde nga bakamaze okukanywa. Ne leero mwana mulenzi ono abadde akomyewo okuguza abasuubuzi ekyokunywa kino wabula asanze bamwetegekedde ne bamukwata. Ssentebe w'ekyalo kino Wasa Luwandagga yamutaasizza ku basuubuzi abadde amaliridde okumulya obunyama. Otukide ku Emmanuel tumusanze ku kitebe kya LC ya Masajja Kibira ba ng'asobeddwa era ng'abamu ku basuubuzi batubuulidde nga bwe gubadde gufuusa omuze okubafiiriza ensimbi zaabwe zamenyekera. Ye n'ayiwamu amazzi kye twasuubira kyakola wabula ajja tubuulira bulungi gye waabikola naye nga kampuni yeefulumya ekituufu ekiro testi olina kusobola kunywako bw'onywako akafu ate oba otaddiremu kano naye kye mbasaba kirungi era si ebo ne tukwatira mwami ogo kapoka katuufu keekano. Nnyonzima Emmanuel akwatiddwa mu bufere agambye abadde akuŋŋaanya bucupa obufaanagana n'obwo wa kampuni ekola ekyokunywa kino n'ateekamu amazzi okusobola okufuna ssente. Bonna bamanyi tusuubuza ebinyeebwa nga baaliya naye magata banafunako omusebo nezisoka na kesise ngatambuza ebinyeebwa na baagiya tebankwata naye namwe omusawo yange naina mu mitwalo gyali 17 obogisi nimanye ebintu biberamu gya mitwalo 23 nga binyeebwa na baagiya. Ono yali mutembeeyi wabula abasirikale ba KCCA ne babumulemesa. Byonna mu kubitwala tewali muntu gwe ndina asobola kunyamba ne nfuna amagezi nti kisobola kunzigyawo n'enzira mukufuna kapiira kuba kagaali bakora baali bali bakandekedde sejja nabeegera ne bagamba mutwale zino sente mundekere ebintu ne bagaana ne bagamba kuzimigaali kyetutwale tubitwalireo nindaba nti mu butuufu obulamu bwanjye bukomye tewali kye nsobola kutamukola nenkeera nengenda kintu eno katwe tulimu kusanga kuli kyeru nensuubula amacupa nakutagabira mangi kumisingo gogenda n'oyingiramu n'olonda gw'oyagala alimu abalonda gaalisi ne bakwatira n'odushera ne balonda ki nze nabo n'omugana nebawuza ku kiro n'oshingisiro kuyokoza ne nzija n'enjoza amacupa ne nkwata amazzi ne manya nti amazzi mabisi mabi ne ngura sodiyamu ne nteekamu nasana joro gyasinga mutono neyasiba naye mbadde nsaba abazira kisaba abantu bandaba sagikora ti ndi mubi era sagikora ti manye nti ndi nakiri wange nagikora ti nsizeho kapito
Sente wa masajja Kibira B wasa Luwandaga avumiddwa ekikola ekibadde kikolebwa Emmanuel kuba kibadde kiteeka obulamu bw'abantu mu matigga. Ye badde amaze ebbanga ddene nnyo ng'abuza abatuuze baffe ebyokulya bino ye ng'ateeka mu mazzi. Tukivumirira nnyo bavubuka mukole nekyebakwatiibwa obubabu. Ekyokusobola okufiisa tekikyakola bulungi nnyo era kyakola tamenya amateeka. Niyo nzima Emmanuel atwalidwa ku poliisi y'omukikajjo nga gudde wako emisango egy'enjawulo. Noeli Nikulabako, Delta TV Amasukkulumu.